Waliwo lw'ogenda ku dduuka ng'atunda ku eryo edduuka taliiwo, appetite egula n'ebula, kyokka nga waliwo abatunda abalala, naye n'ogamba, "Aa, njagula ng'akomyewo." I know you, that person who is watching this video, you have that tendency. Tobiddamu, naye ebindeese bya famire ya Sentamu. Mmwe abali mu kukolokota famire ya Sentamu ebeere dismantled, bannange, yes, okwagala enkyukakyuka mugyagala, naye there is nothing that can replace someone's family. Mulekere President Robert Kyagulanyi obwo obuvunaanyizibwa bwa famire ye abwemalire. Temwefuula nnyo baagala nnyo famire okusinga ye ava mu eyo famire. First of all, yakulira mu mikono gya Eddy Yawe, kiba kitegeeza ayinza okuba muganda we ate baaba we. Kati gwavudde eno n'obuukira track ate n'olaga nti osobola okusettlinga family issues, nga family yo kennyini esobola zeesettlingira, oba weegeziwaza. Kati kankuwa ekyokulabirako: famire ya Sentamu babadde bati since childhood, bonna baakabi, bonna beebeererawo, bonna beecreatingira pass. Ojja kuwulira nga Honorable Kyagulanyi ennyimba ze zabadde akuba ng'awa big up to Nyanzi, big up to Eddy Yawe. Kati bwe biba nga waliwo ebintu ebitakwatagana, ng'amazima tebirina so political, ebyo tubirekere famire, bajja kubeera wali mu kayembe kaabwe nga basettlinze, ate gwe bakulabe ng'omulabe. Mpoziko singa Eddy Yawe avuddeyo n'avumirya struggle, bannange twakoowa, awo muba baddembe. Naye things concerning family, ebyomunju tebitottolwa. Mulinga abatalina baganda, kamba nnyonnyole, ebyomunju tebitottolwa. Ekyokubiri, abooluganda bita bwe bikoonagana tebyatika. Nze kambawo ekyokulabirako: nalina muganda wange, muganda wange nanyiiza. Amazima bwe yennyiiza ne ntuuka ku extent erowooza nti tetusobola kuddamu kukwatagana, naye olw'okuba nti twali ku mulimu, yayonoona ku mulimu, be twali tukola nabo ku mulimu bonna tetukyalabako n'ogu. Naye there is no replacement that can fit that bond of brotherhood. Famire ne bwesenguka neeva wano negenda ejjinja, omusaayi gwo guba musaayi gwo. Era mmwe abali mu kukuba famire ya Sentamu eyawukanemu, Museveni ebyo byayagala nti amaanyi galiwa? Amaanyi gali mu famire okubanga eri bumu, tebeevuma, tebeejolonga, tebeekuba, bakola occupations eziri related. Kati awo Museveni yalowooza nti awo ewali amaanyi. Kati bwe muba mukubagana, waawo kaadi ze ziba zitambula nga bw'azaagala. Kambawo ekyokulabirako: muwala wa Museveni yafumbirwa mutabani wa Tumukunde. Gwe genda obinoonyereze, amawulire mugasome, muganoonyereze. Mutabani wa Tumukunde yawasa muwala wa Museveni. Eyo embaga Genosale ye yali omugenyi omukulu. Eyo embaga pulezidenti yagirabira ku screen. Eyo embaga yaliwo after elections. Kati bonding eyo, relationship bond, nga beesanze ku university ne beewasa, ate ng'ebyobufuzi batulaga nti tebakwatagana, era Tumukunde akulaga awagira bannankyukakyuka. Kiba kitegeeza ebintu by'omu nju tubyerekereze. Tulina kubabula oyo avaayo ng'avulunga bannankyukakyuka directly, ng'avuma oba okuvvoola. Gwe mulonze, gwe muloodi, akabonero World Cup. Peace. Ekibuga omutali kwekwasa, ekijjudde abayiiya nga bakozesa tekinologiya omusunsule, londa Ssenyonga Moses. Ssenyonga Moses.